Ze kasala mu makabonero ki? Kasasa. Tumala kulya ne tukola ki? Tumala mungalo. Makabonero ki? Kasasa. Ogenda tukolera ki? Ngamba kolera ki? Ze kolera. Oboka baka lukamba watu kamba kaleke. Echo nacho ze kuba. Zende kule kuba. Vakwabo omwana wamwe mukwano gwa banji munnamawulire waero omusomesa omutendeke atengera yakuzannyira ebikuumuza ebirowoozo ku Bukedde TV owazubaire family Katumbo Faizo Sendi muyite kali Lugambo aze akuweereze ku bwakansala LC5 match in the West 4 akabonero sawa Lunda kansala Lunda Faizo Katumba.